zawe chona bala abantu abali ku bench ebisele bisinga bayinza nokute bagolo nga tojirabye ngo ngoli kutachi line wano head coach hey nenga ye assistant ajirabye olumi bwa tachi ajirabye engeri jenywe demu akoze chiso bwetu dayo kuchiri ekyo mukuru oli kyadaga anti bikaira teta era dinzo okubeddibwe chi edene wanzo kubanga gobale sokweranga assistant wono amutiamu ko taso amubulira kitufu nti obona akoye naye ate ngoli abaddaso olokula chi muvirayo bwetu da ku Guardiola abantu bakoches mu Premier League singa babadde tebasobola kuba timu ya Guardiola season satu zabadde babadde bajja kuba bajega omutaso bakola bintu byanja uya miaka eji nga tona muyiga. That's why mu Uganda nolinga gati Liverpool next year bagenda jichapula basobola. That's why mu Uganda timu ya Mbalala City egundi yani kesi serwana gana nyone Mbalala City ufuna obonero nti budget bategera philosophy ya coach Mike Mtebi ne bagitegera bulungi era nali njogerako nomu kuba coach ababadde Mbalala coach Baker kubamba de nayo kusingo na ngamba nti fwe twalinga tugenda samba timu ya KCC Baker Kasule abadde ko ku pro line yao na ngamba nti nga tujetegekera nnyo byekola tuno bikola nga tubikubisamu emirundi nge esatu. So nti wate kokuwa game plan ya batende sibali abawa abe bungereza ni bamanya musajjo na atukubisaki ni babiranga so bachisomye bulungi nnyo ekyo kubiri ateta je yagenze tetuna ba nze nganze tuna mujaji sinna ba kumujaji nga kumpira gumu ekyo kubiri simanyo ba timu ngayo abagagga bayo banamuwayo ko ku sente bagula abasambi kubanga ekyamazima abasambi abali mu asen kizibu nnyo kubeeranga bayinza okompetinga ku kikopo oba okugenda ku Bulaaya kinze nganze ndabanga alina okwongeramu abasami nga bana ate nga at least world class players kyensuubira nti ate kiyinza okuba ekizibu ki ku Arsenal olw'ensonga ng'omutendesi oli yaliwo yali yabaseetingira pesa nki embi nti bagula abasambi basente sente abo byakugiragira simayo naye nga ye musomesa muki mulungi. Okay. As Juma ja kumaliza nawe ngenda kubera tupu mulamuko katono. Is it matter of buying over there is some other method gibanzo kuyamsa. Manchester City okoma kulai. Nga butune bwetegekero ku mulamu. Era nange sija kwa ukana nyo ne swipe. Ti Manchester City je ino kola omtendesi. Ti bayino kwa ano kuongera munyu kwa sa lero. Digi te chali bisira bili Ferguson we. Ati aizo kuongera mu nkola na achu some working method oba abazaji. Chaino kola Cristiano Ronaldo chaino kola ngaye Guardiola kwa Guardiola yomku basajja abasajja benga babaino kumagezi manyi nyo mu mutendesi babo mpira na dala ndi ayino chaino kola ayino kongera mabaza nyi mu team mu department zenja olo kwanga otunya department kwanga otuna saya lero nti Fernandinho ni wankwa denta amtade mu baka ne no side denta agenda